Nkwebaza mulungi ndaba ku lutimbe lwa Salamu TV yonna gy'osinziira nga tweteekateekera omwezi omutukuvu gwa Ramadhan bwe tugenda okuyingiramu inshallahu taala. Biki bye tulina okutambulirako, biki bye tulina okulekayo fenna abantu fenna naddala mu maka. Oyinza okuba mwami, oyinza okuba omukyala, oyinza okuba omwana. Naye obulungi bw'omwezi guno wetwagala tumanye era biki ebigutta nabyo tubitegeere. Na biche bikuwese mpera ne wenyagira byonna tujja kubanga tubitegeera. Ndi nani omulungi andaba ku lutimba lwa Salamu TV. Ndi ne Hajjati Shadia binti Muhammad Kasule ewandegeya agwe tulina ye nga tutunuulira naddala abakyala n'abafumbo fenna okulaba nga tugenda mwezi guno nga ddala twesiimye ng'era tugenda kubanga tufunamu empeera. Ovanga ku kintu ky'okola nga gw'osaba tomanyi nti emirimu gyagikkiriza oba nedda. Obangayo ofangayo nnyo okutegeera ebikusomeddwa era n'obiteeka mu nkola kwe kulungamya omuntu omutuufu kw'alina okutambulirako okole ibada y'okakasa nti ddala Allah w'ekitiibwa akkiriza. Waliwo okola ibada ng'oli mu kusinza ne weekakasaako gwe kennyini weewaako obujulizi nti wallahi nsaba Allah akkirize naye ku kino kye nkoze ng'okakasa wuzuyo okakasiza emirimu gyo ebibi byonna obitadde ebbali n'omanya nti ddala nsimibbwa y'ensonga lwaki tuli wano okubanga tukuyambako ogenda okuyingira Ramadhan nga weetegese ng'era bw'ova mu swala yo oba mu Ramadhan yo okakasa nti ddala Allah yansiima. Beera mwetowaze. Mukyala Shadia ono binti Kizza Kasule bingi nnyo byakola akendeeza ku weight. Mpozi biki byokola? Abakyala personal trainer, nutritionist. Abakyala abatya mu gym omanyi abakyala tu abasinga tuba tetuli comfortable. Na muntu mulala kulaba. Gym zino ezigatta abasajja. Tekikirizi bwa. Tekikyagala na kyagala. Mulimu abakyala abakola obulungi nga mulungi ddala ng'era bw'omulaba asikiriza. Kati bw'ona omugatta n'omusajja oli omulala atali mwami we nakyo kibaya ki? Kibi. Onayinza okuba mulungi nga mulungi ddala alina imaani naye nga bbawe gy'ava munaku mwavu talina ssente. Agenze mu gym asanzeyo ogusajja nga ddala gufuuwa ssente. Omanyi ssente? Naye owulira ebiri mu ggwanga abamanyi era ogenda okulaba nga olumu ebi bakyankalanyiza ekyo kyo kigezo. So bwe muba nga mutukolera ejimu y'abakyala abasiraamu alhamdulillah tujaniriza. Oli instructor? Ndi instructor w'abakyala bokka. Omukyala ali eyo ayagala okukendeeza omubiri ayagala okumanya ebyokulya like akyuse endyaye oba ayina sukaali amutawaanya heart problems byonna ebirwadde ebyo kansa omanyi nti byonna biva ku ndya Hajjati tulya bubi kati we are here tukubuulire nti olina kulya bw'oti. Omuntu akufuna atya mukyala Shadia Hajjati? Ku namba namba y'essimu njogere. Enamba yange li 07401833329. Eya MTN sinaji kwata mu mutwe. Okay, naye Airtel eri 0740M833329. Okay. Eya Airtel. Okay, mukyala Shadia twagendedde mu break nadde nakyenkubuuziza. Omwana omuwala yeesanze yafumbira Frederick. Naam. Amuzaddemu abaana. Naye nga naye gy'ali awulire kibi kikola ki? Obugumiikiriza bwamubula abasajja okulindako omusajja w'omutuufu omusiraamu anaamutwala. Sinakindi nga Frederick ono yakozesa ku kyetuva okwogerako yakozesa nnyo ensimbi ne zimutengula neyesanga nga mwana musiraamu naye nga mwattu. Shaitwani eyingidde awo ng'omusajja gw'alina si wanzikiriza ye. Olowooza oyinza mugamba bubaka ki? Ekisooka kiri haramu, tekikkirizibwa omukyala omusiraamu okufumbira omusajja omukafiiri. Tekikkirizibwa. Atali musiraamu tekikkirizibwa. Naye abasajja kati balimbanya abawala bafa abata abawala nekyenkubiriza abawala abato nga bafumbira ku siasa baleme kubeera desperate. Omuwala wamala Hajjati Asiya wewamutikira university abanga amanyi nti kati ekiddako nina kubeera mu bufumbo. Allah waba bulese alhamdulillah naye waba tannaba kumusaba busabi nga bugumiikiriza.
just because olaba mikwano jo jonna gye wasoma najo gifumbiddwa tekitegeeza nti nawe wagenze ku mbaga n'olaba ebikujjuko ng'abawaayo amasanyu mangi noga nti nange ntegebwa kuteekwa ajja yajjanze kasitaana nnyanjula kasitaana nnyanjula ndaba ajja kusiramu kabangi abasajja abatali basiramu balimba nnyo nti basiramu seyi ne bamutuusa shahada naye ng'anywa omwenge waka yegendera ne mu kyaki ye naye nga wano mu kuba ayagala walaba abantu babasisinkana salaamu agimanyi bulungi naye nga ddala mu butuufu aba teyasiramuka kati kye nkubiriza abawala abato abatannasiramuka nti tokkiriza shaitwani kukema kugenda na musajja atali musiramu gumiikiriza nga bw'osaba Allahu Allah ye mugabi ye mugagga ye karimu ayinza obutakuwa musajja kisoboka tekisoboka kati omusajja utannatuuka butuusi naye nga gyali gyali Allah buli omu yamutondera omuntu we yamukutondera gyali naye Allah aba ayagala alabe obugumiikiriza bwo kati ono olwedda akirimu simanyi na kyamugamba olwedda ali mu situation bw'ekyo kakati oyo tumutegedde takkirizibwa ye ansa gye tuyina okukola ki obwo bufumbo bwa haramu salawo ku Allahwo ne duniya kishootwala waliwo ne bano abaana si mufumbo naye nga boyfriend balina kuba musiraamu temuli bya boyfriend na girlfriend naye wano ku duniya tubirina naye sanganga musiraamu omuntu amuvujjirira ensimbi ezimubeezaawo tannamutwala butwazi naye nga beeyagala tebamanyi kiddako naye nga baabali mu mukwano mulaavu ng'era balinga abafumbo naye nga kisigadde busigazi kugenda waka oba ono kulimbulula nti nja kusiramuka oba nedda naye ng'ebisinga byonna emmotoka alina John yagimugulira esente ezimukolako yenna n'ennyumba olumu mwali John yabimuwa naye nga tebanaba kikola official nti amutwala eki mu maka g'abakadde be ekyo kyogerako ki haramu straight away tewaliwo na kubuusabuusa kiri haramu tekikirizibwa nnyonnyonnyo Allah yatugaana okusemberera obwenzi yagaana kusemberera hajatasia ate kati abulimu ddala abutuddemu wakati kiri kitya kati abawala Allah atusaasira atunyweze ebikemo bingi ennaku zino abawala baalaba omanyi social media eyo naye eresa obuzibu omuwala waalaba ku Instagram abawala balina amamotoka balina latest iPhone smart 14 oba 15 oba kwegamba bingi nabo bye baagala kati omuwala n'atafaayo oba abifunye mu haramu oba mu halaali abawala kati tebafaayo naye nga kwegamba kyenyinza okkubiriza era abawala again kugumiikiriza nga bw'osaba Allah nga bw'owewala okugenda mu haramu yenna temuli baraka kale eyo mbawala kanveeyo nzireko eno mubaami ojja kusanga Muhammad alina Juliet Juliet enviiri ze kyatteeka mukulisitaayo okuwaawukanako n'abalala bo basiba enviiri okuva January paka January January to December ate bwe baba bazisibye tezigenda muki mazzi naye nga mukyala Juliet agamba nti ndi musiraamu wamuwa n'erinnya olw'okwagala kubanga abakyala abo akufumbirwa ng'olina sente nnyingi tosobola kuba mwavu omuwala oyo n'akola ki n'akukkiriza naye olw'okuba olina ensente zo ate wamulaga nti ozimuteekamu n'akkiriza naye ng'otunuulira mu maka ago mu butuufu bwe mufuluma tanaabajja na bagu talina gusulo talina wuzo yakufumbira yakwoleza yakugololera simanyi ngoye ezo bazina twahara mba simanyi bulungi naye omuntu bw'atyo omwami bw'atyo oyinza mugamba otya olwedde omukyala mulinamu abaana naye nga omukyala kyenkana tamanyi waagwa eri mu kanisa ze tagenda mbusiraamu tasaala muli awo omwami oyo osobola mumugamba ki kuba eryo ndabanga oba nalyo simanyi baabawoowa ng'omuwala yakkirizabaabawoowa nga ne shahada yagyogera bulungi naye nga muli mumutima teyakkiriza mumutima nga teyakkiriza kwegamba ebyomutima tetubimanyi Allah yasinga okumanya fe tutwala kino kyaba tulaze nti nasiramuka yali Juliet kati nze Halima era abaana babalina mu chachi tagenda kati fe ng'abalabi fe tutwala kyatulaga ebisigadde ne tubirekera Allah we naye nga nkubiriza abasajja bonna nti ababa beegomya omukyala nga si musiraamu
mpozi hajati nze ndabyo nyo cases bwezityo nga musajja ono mwamanyi mu imana ali very strong mu kirizabu era n'ateeka omukyalo ono nga tannaba namuwoowa muwa amateeka namuganze nga sinnakuwoowa ojja kusooka ogende mu ddalasa oyige yasaluna oyige okusaala n'amuwa muwalimu nga tannaba namuwoowa kati abo abasajja gye bali abali strong bwe batyo ng'omukyala amulabye amwagadde naye namuganze ndi musajja musiraamu olina okuba ddala nga eddiini ogyagala n'atandikirawo n'omugambo olina okwebiika ng'ate tannamuwasa ne katennabaawo naye omukyala ono aba amugezesa alabe ddala ayagala eddiini namugamba ojja kwambala jilbabu kuba eddiini yaffe bwegamba kati ebyo byonna omusajja waabiteerawo omukyala ono n'olaba nga byonna abipasinze omutaddeko imaamu I mean omuwalimu omulaba eswala agiyize afuddeyo obutabo obumugulidde abusoma omulaba ayize eswala omulaba hijabu talina buzibu kujambala kati awo omusajja n'agira nti kati apasinze omukyala biidhinira n'alyoka amuwoowa naye kati abasajja abasinga naye munaku mu imaani olumu baba tuuse waka Shadia olw'okuba ayagala nnyo akkiriza naye n'atuuka ewaka omwami n'akizuula nti ebintu bino byonna kaali kasenda baguzi yabivaako omwami olowooza ayinza kukola ki ayina kuteekawo eddiini ey'amaanyi ewaka ey'amaanyi eddiini bagikako omuntu tebagikaka kwegakye ntegeeza ateekewo omuwalimu bawe obubaka nti mukyala gwe oba osiramuka tosiramuka lwa mwami balabule kuba ajja kusiramuka bafunamu obutakkaanya gagamba ekidiini kyo kiikyo nze sirina musiraamu nze ndi Juliet n'ebiswala byo sijja bisaala byoŋŋamba okusaala n'ebyoŋŋamba ebikaaya byo sijja byebika kati era kiva kuli hajati nti omuntu ono teyasomesebwa ddiini eno nga tannagi omusajja tannamuwoowa kwegamba omusajja abasajja aba brothers abasiraamu aba ayina gumiikiriza nnyo n'alwawo okuwasa omukyala ono n'asooka n'amuteeka through tests ezo zetugambye amwagazisa obusiraamu omukyala ono asiramuke nga eddiini ajagadde agitegedde naye kati bano abamu afumbirwa lwa musajja nga ye afumbirwa bino shahada n'ajogera n'ateekako akakaaya ke naye nga really and truly lwakuba musajja ono kati beebo boolaba nga waawulira ku geeti hajja akomyewo n'ajjayo omusaala neyefuula nti ali muswala oba be bali bwewagambye nti ku makya n'aba ne bajaddaaku ne hajji naye ye neyeerira nga hajji agenza okukola kati because eddiini teyagisoma tamanyi tayina omukyala alina okusaala eswala ttaano tamanyi nti omukyala alina okwebika kiri haramu okufuluma nga yeebise kati ye abikola lwa musajja ono abanga gw'asinza kati abasajja abaami abo bambi ba brothers abasiraamu woba ofunye omukyala nga oyo si musiraamu omwagadde waliwo ali mu mukwano kati mulabule asooka anoonye ku baganda baffe basisita abasiraamu kuba abawala abasiraamu gyebali bayitirivu bayitirivu tobamalaawo kati lwaki oddukira eri omanyi kye bagamba ebiseera ebisinga abawala abasiraamu bayaaye abasinga ba brothers kye bagamba n'omubuuza lwaki wafuna omuwala atali musiraamu anti abasiraamu abawala bayaaye lwaki musiiga obusiraamu yeddiini ey'okulabirako eyeegombesebwa era bw'okola ekintu bayinzaga nti akikoze ng'atali musiraamu mukyala musiraamu oyo naye twewuunyiza kyakoze eddiini yeweewa ekitiibwa ensi yonna oba oyagala oba toyagala akati omuvubuka bakulabudde kiyingire naye ng'okitegedde era be bano omwana n'omutuuma erinnya nga siraamu Muusa n'amuyita Moses abuzaabuza ab'ewaabwe naddala ng'agenze ewaabwe ewaabwe baba babayita malala tebasobola na kwogera linnya lya kisiraamu ewaka nga babayita malala baagakyusa mwene ebyobusiraamu mubiyite eno ewaka naye bwagenda omukyala ono ewaabwe bazadde baba tebasaana kwogera linnya lya kisiraamu eryo ku baanabagamba Raihana balina we balikyusakyusa ne bali modernizinga lireme kusawundinga islamic lireme kusawundinga nti lya kisiraamu kati neweesanga mu situation wetu hajati ng'ate abawala abasiraamu webali
Kati ngamba ba brothers batunula wachamu, batunule watufu, banunya abawala abasira mu madarasa gye bali, bagende mizikiti babuze ku bayimamu, bajje batutuukirire naffe abamu tulina abakyala be tumanyi kuba tubiri bantu ba madarasa, tulina abawala bayitirivu bagraduatinga bamala okusoma Hajjati bakola naye nga kati mukyala Shadia kankubuuza, ogenda kuteekateeka otya abakyala abasiraamu okuyingira Ramadhani nga ggwe mukyala Shadia? Nga nze, biidhinillah tutegese darasa nga 2. 2nd of March, nga 2 mu gwokusatu. Inshallah. Inshallah, eri awo Kawempe Tura, ku Masjid Hijra, ku mizikiti ebiri awo, naye guli ogwa waggulu, Masjid Hijra. Tuyinawo eddarasa bannange nga 2, mujje tusome, basheki baffe babategeke, omukyala yeetegekera atya ki, omwezi gwa Ramadan. Na basheki wonna okwowodde abakyala bonna Uganda bonna mbakowodde gye bali bajje basome. Tuyina basheki abalungi, tuyina Sheikh Siddiq Ndawula Umar. Workshop egenda kubeera ya nnaku mmeka? Lunaku lumu lwokka. Mutandika saawa mmeka? Tutandika saawa 3 netumala saawa 10 ezoolweggulu. Ezoolweggulu inshaallah. Inshaallah bokka. Naam. Oloza kufunya inza kufunya kunamba chi? Yeri era jena sose. Kukongero kubuza ku workshop eno. Workshop kusemineyo. Era yeri Airtel jena yugede. 0740833329. Mugenda kubera ku mulamwa chi? Mulamwa era gwa kwetegekera Ramadan. Kwetegekera Ramadan. Basheki bye bagenda. Osuubira kubera ne bamasheki kinani nani? Bamasheki tulinawo Sheikh Siddiq Ndawula Umar. Tuina Sheikh Imam Cheyune Sulaiman, ne Sheikh Yahya Mwanje, Sheikh Yahya Mwanje Ramadan. Abakyala temugenda kuba nabo? Abakyala tuinawo just omu, Hajjati babiri ye yajja okutandika awo ng'eddarasa etandika naye asomeseyo ku bakyala. Okay. Ki kye balina okujja nakyo? Kye balina okujja nakyo buli muntu okuyingira 15 zokka ne pen and paper, lupapula na kitabo okuwandiika. Okay. Beetegekere okuwuliriza irimu ennungi. Theme eri ku ki? Theme eri ku Ramadan. Preparation for Ramadan, kwetegekera omwezi omutukuvu ogwa Ramadan. Okay. Inshallah. Bwe mutube mugenda okubeera. Bwe tugenda okubeera. Njagala akasembayo wano, tunatera okutuuka ku nkomero y'entandikwa ya programu yaffe. Inshallah. Omwezi bwe gunaaba gutuuse ogwa Ramadan, inshallah. Allah w'ekitiibwa anaaba atutuusizzaayo, tusaba atusaasire tugutuuke. Amin. Olowooza omukyala oba batugamba nti omuliro ogwasinga kubeera mu bakyala omubaka Muhammad saw salama bwe yagendako yagenda mu ggulu ndooza miraji kiwekyali bwe yalambulako bwe yasinga kulaba nga abakyala bwe basinga okulajjana. Olowooza dduwaki oba zikaali ki oba kintu ki kinasangula ennyama zambi g'omukyala oba okumunyagira okwekwatako n'annyaga empeera n'agikukumba mwezi omutukuva gwa Ramadhan amazambi g'abadde nago gasobole omusiimukako. Omanyi abakyala balina ebikemo bingi. Abakazi abajja mu bufumbo. Oluusi ayinza kuba mwami wo ng'olaba laavu gye yakufunirako si gye muliko. Ate ng'owulira togenda kuddayo okufumbirwa otokoleza mbiri obwenzi naye nga ddala olaba munne eyakuleeta ebisanja tabituukiriza yeekubira nga towulira gw'olina oba yakuteekako olukomera obutalaba mwami ki mulala. Ne wajja ka sheitwani ne kakugamba nti wategedde noga bino bateekemu otabula kino ne kino bubi obusembayo n'oteera mu haaji naabulya gye biri mu bakazi oluwombo lw'enkoko olwo baba bakuwasa omwami agenda kutwala teekamu bino omwami ajja kukunyweza kitegedde abakazi baakolaakola dda shiriki kitegeera naye nga muli awulire kibi kimukaabirira naye nga yali etaaze asonyiibwe omwezi omutukuvu gwa Ramadhani Allah waakole ki abakyala benda okuva mu maka ga babbaabwe olw'embeera lwaki omwami amulekaawo obwenzi bubi kuba neddiini ebwogerako nti bakutte n'amayinja neebenda nagenda yenda olw'okufuna ekyokulya. Waliwo agenda okwenda mu Ramadhan babeere nga bamuliisa bamunywesa naye ng'esente zakozesa zaki? Za haramu. Ayinza kwenyweza ku kyala amusaasire oba nga Ramadhan eri yayita yakozesa sente ezo naye nga awulira ekibi kimukaabirira yali agadde akole istighfar yeenenyeze Allah we. Duwaki bintu ki ebyo ebyanguwa omungu okusaasira ennyo kubanga waliwo omumanyi amanyi ne wabeerawo atamanyiddeeko ddala naye nga yabivuddemu awulira ayagala kutereeza ddiini ye. Asobola ekisooka kusaddaaka. Kusaddaaka kuno Hajjati kulungi.
gwemu ku makuba agangu wa avaza wajalo kusonyiwa ennyo okusonyiwa sadaka ayitirize ennyo kusadaka okukosi nga bwe yenenye ennyo istighfar eno kwenenya ayi Allah wange nsonyiwa nakola shiriki nakola kino nagwa mu bwenzi nakola zambi bwe liti nsonyiwa amukabirire Allah we kiro amukakola ki abenga amusonyiwa yenenye ennyo naye nga asadaka ennyo ayitirize ennyo kusadaka ayitirize ennyo okusoma Quran okola ibada sunna ezo kabliya before fajiri amakulu asembere nyeri Allah we kati nga asala nnyo eza faraba ayongereko kati eza sunna n'okusaddaaka okusaddaaka okwo kulungi kulungi nnyo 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 kumala bingi kugira amazambi bayimirire nnyo ekiro basale swala etaano nazikali zibabeere mukama azikali buli kiseera n'oku abakyala tugeya nnyo kati mu kifo ky'okubiseera ebisinga tayimu y'ogimala mu kugeya kati gimale ng'oli mukuzikiri leeta azikali mukyala Shadi Yasibula omulungi akulaba ku lutimba lwa Salamu TV. Tumaliriza nga nsibula abasiraamu mwenna gye muli abatulabye n'abatatulabye abatuwulidde mwenna nga tubaagaliza omwezi ogwa Ramadan omulungi tusaba Allah fenna tutuuseeyo koowola abakyala mwenna nga bbiri mu gwokusatu mujje tusome tuyige bye tulina okukola mu kwetegekera ki omwezi gwa Ramadan. Omulungi andaba ku lutimba lwa Salamu TV bwetyo bwe tubadde weekuumire ku Salamu TV owone bingi ebyedduniya onywerere ku Allah subhanahu wataala manya nti gw'oli mulondemu eyeekuumidde ku lutimbe era Allah akwagaliza ejjana kubanga Salamu TV tuli ku ibaada tetukuba nnyimba tuli ku musingi gwa ddiini era tukola mirimu gya ddiini era tukuyingiza mu ddiini twagala owangaale ng'oli musiraamu Allah atuka okujulula nga imaani yaginywezeza olulimiro nga luli ku kigambo kya la ilaha illallah muhammadun rasulullah nkwagaliza ramadan ennungi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu beera bulungi beeraba. Allahu Akbar.